Kristo. Praise God, church. Mukama yeebazibwe. We are very happy because of this day. Tubasanyufu nnyo olunaku olwaleero. And I am going to read from the book of Proverbs chapter 31 from 10 to 31. Agenda kusoma ekitabo ky'engero. Proverbs 31. Engero 31. From 10 olunyiriri 10 to 31. Okutandikira kwa 3 paka kwa 31. And it says, the woman who fears the Lord, an excellent wife who can find, she is far from precious than Jehovah. The heart of her husband trusts in her, and he will have no lack of gain. She does him good and not harm her. All the days of her life she seeks wool and fruit, and works with willing hands. She is like the ships of the market. She brings her food from afar. She rises while it is yet night. She provides food for her household and provision for her mates. She considers a field and buys it. With the fruit of her hands, she plants a vineyard. She dresses herself with strength and makes her arms strong. She preserves that her melting sides is perfectible. Her lamp does not go out at night. She puts her hands to the distaff, and her hands hold a spring. She opens her hands to the poor. She reaches out her hands to the needy. She is not afraid of snow for her household, for all her households are clothed in secret. She makes bed coverings for herself. Her clothing are fine linen and pure. Her husband is known in the gates when he sits among the elders of the land. She makes linen garments and sells them. She delivers sashes to the marshals. Strength and began her clothing, and she laughs at the time to come. She opens her mouth with wisdom, and the teaching of kindness is on her tongue. She looks well to the ways of her household, and does not eat the bread of idols. Her children rise up and call her blessed. Her husband also, and he praises her. Many women have done excellent, but you surpassed them all. Charm is delightful and beautiful is fame. But a woman who fears the Lord is to be praised. Give her
of the fruit of her hands, and let her works praise her in the gates. Praise God. Amen. Mukama yebazibwe. Kansome mu Luganda mangu engero 3 okutandikira ku kanyiri ake10. Omukazi omwegendereza ani ayinza okumulaba, kubanga omuwendo gwe gusinga wala amayinja amatwakaavu. Omutima gwa bba gumwesiga, so tabulwenga magoba. Amukola bulungi so si bubi. Ennaku zonna ez'obulamu bwe anoonya ebyoya by'endiga ne pamba, n'akola emirimu n'engalo ze n'essanyu. Alinga amaato ag'abasuubuzi, emmere ye agijja wala, era agolokoka nga bukyali bwa kiro. N'awa ab'omu nnyumba ye ebyokulya, n'agabira abawala be emirimu gyabwe. Alowooza ennimiro n'agigula. Asimba olusuku olw'emizabibu n'ebibala eby'emikono gye. Yeesiba n'amaanyi n'anyweza emikono gye. Alaba ng'obuguzi bwe bulimu ettunzi. Ettabaaza ye tezikira kiro. Ateeka engalo ze ku muggo ogubaako pamba. Emikono gye ne gikwata akati akalanga. Ayanjuluza omwavu omukono gwe. Weewaawo agololera emikono gye oyo eyeetaaga. Omuzira tagutiira ab'omu nnyumba ye, kubanga ab'omu nnyumba ye bonna bambadde olugoye olumyufu. Yeekolera amagodoli, ebyambalo bye bafuta nnungi, olugoye olw'effulungu. Bba amanyibwa mu miryango, bw'atuula mu bakadde ab'ensi. Atunga ebyambalo ebya bafuta n'abitunda, n'awa omusuubuzi enkoba. Amaanyi n'okutiibwa bye byambalo bye, era asekerera ebiro ebigenda okujja. Ayasama akamwa ke n'amagezi, n'etteeka ery'ekisa liba ku lulimi lwe. Alabirira nnyo empisa ez'ab'omu nnyumba ye, so talya mmere ya kugayaala. Abaana be bagolokoka ne bamuyita wa mukisa, ne bba n'amutendereza ng'ayogera nti, abawala bangi abakola eby'okwegendereza, naye gwe obasinga bonna. Okuganja kulimba, n'obulungi tebuliiko kye bugasa. Naye omukazi atya Mukama y'anaatenderezebwanga. Mumuwenga ku bibala eby'emikono gye, n'emirimu gye gimutenderezanga mu miryango. Praise God. Amen. One message that I have for you women, that if you obey God, you will be blessed, because He's the only husband that you have, that He will never forsake you. Obubaka bwempa abakyala mwenna nti mugondere Katonda, kubanga ye bba wammwe yekka asobola obeera awamu nammwe, atasobola kubeerabira.